Happy birthday to you. May the good Lord bless you. Sickness will never come near you. In Jesus' name may I pray for you. Happy birthday Pastor Joseph Buyungo Muwanguzi. Twebaliza Mukama olw'obulamu bwo. Tumwebaza kubanga akukuumye ng'oli mulamu. Twebaza olw'ebyo byonna Katonda omulungi byasobozeza nate okubanga akutuusaako naddala okuwa obulamu kubanga kyekirabo ekisingira ddala. Emyaka egy'ataano bannange si myangu naddala ennaku zino, naye ffe twebaza Mukama kubanga atuwadde ekisa, atuwagadde, atukoze bulungi obutagambika, n'atukumira abasumba baffe n'abawangaaza ne tubanga tubayigirako. Era ono bamukoledde akabaga, osobola okayita birthday surprise party, era ng'eno yakulembeddwamu Mami Josephine Buyungo. Byabadde wali ku Fojim weba surprisingidde, era ogenda kunzikiriza mbere nga mbikulaga byonna nga ebyabadde. Happy birthday Pastor Buyungo. Happy birthday dear Pastor. Happy birthday to you. Happy birthday dear Pastor. Happy birthday dear Pastor. Happy birthday dear Pastor. Happy birthday dear Pastor. Happy birthday, happy birthday, happy birthday dear Pastor. Happy birthday, happy birthday, happy birthday dear Pastor. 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 Happy birthday, happy birthday, happy birthday dear Pastor. Happy birthday, happy birthday, happy birthday dear Pastor. Olugendo gye twava wala mbadde sikyabejjukira Mukama Katonda. Mukama yebazibwe. Pezezza abiri mu meka gali abiri ag'okubonaabona nange nagasigayo mu kubonaabona kati njagala gano. Aleluya. Sigenda kukaddiwa mu linnya lya Mukama waffaani Yesu. Nammwe mwebale kunjagala ne mutuusa kati nga tuweereza ffenna ekiro kayimba bakankubidde. Aleluya, aleluya, aleluya. Mukama mulungi. Sakakubulire